Ochalaba okwanjula n'embaga. Bannange njagala okwebaza abantu bonna bambeereddewo, bakwano bange, baganda bange, bamama bange, bonna abantu nno mukwano banjagadde. Abantu bandaze okwagala emikwano ab'e Kampala bandagidde ddala okwagala. Bannaye bandaze okwagala ab'ekyalo bajja ekyalo kyaffe Kivule Nakaseke nga baleeta bulesi kintu tuleeta bannaye wa muzeeyi wa taata Ssanyu. Bannaye abantu banjagadde ate nebaza mama wange olw'okunzaala. Mama wange wuno omukyala ali wano, nebaza omukyala anti Saala Nabitosi. Bannaye ambeereddewo nnyo. Ati mami kadde ku ntebe munnange omwebaze bulungi. Mami waffe yali wano. Mami, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bulungi mama. Sibyo tanno nyabo. Bulungi nyabo. Bali kuzaala ekimyola. Kale mama. Namwe mwebale kusiima bannange. Olowooza ki olw'okutunuulira? Bane mpulira essanyu. Mukwate ko muntu. Mpulira essanyu. Essanyu linzita. Mpuliranga ambuganye essanyu. Era musabira Katonda agende ng'ali bw'atyo paka obukadde bwe ng'ali bw'atyo ng'ayagalwa. Bannange Mukama yampa omwana omugonvu, ayagala abantu, ayagala bazadde be, baganda be bonna ng'abaagala, ayagala maama. Mwebaza nnyo bannange. Mami wange njagala okumwebazaako ensuso, yebale kunjagala, andaze ekkubo, andaze ekyokukola, ate era musuubiza ngenda kubeera nga ye, kubanga mama wange emyaka gyafumbidde wano simulabangako ng'anova. Sirina gye ndaga, okitegeera. Najja kufumba ate nalo. Sirina gye ndaga. Nakeeko ddala ke mbadde ndowooza. Kale maama. Enteekateeka zibadde ziteesa omukolo. Enteekateeka zikusumbuye. Okutwaliza wamu tezinsumbuye kubanga Katonda abaddewo ku lwange. Ekintu twasooka kukiteekateeka. Twalinawo akasente kaffe. Tuteekateeka ab'emikwano ne tubategeeza, naye nabo batubeereddewo mu buli ngeri yonna. Mu butuufu tetwejjusa. Kiki kye wasooka okusasula ku mukolo gwange? Mutimbi era ndowooza olaba omulimu gwakoze. Akoledde ddala omulimu gwe twasooka okusasula. Eriyo ababadde beeyogeza nti musajja tajja fumba biki babaddeyo. Tebabaddeeyo. Wayinza okuba babaddeyo naye nga sibawulira. Ate bye siwulira saagala kubimanya. Saagala kumanya. Oba gye muli oba temuliyo saagala kumanya. Nze ndi byange. Kola binsanyusa najja kufumba. Tobakudde olutativi tukole nkwagala nnyo katunyumira omukolo gw'omukyala Nora. Bwakuwa omuntu gw'osiimye kibanga ekirooto n'omutunuulira nga yenna omwewulira era akusanyusa. Nze mazima nali nterebuka nga nti oluddewo okutuuka nga nonyeeyo laavu erina kyo gye mpulira mbuyimba. Omuntu gwe sirina kye ntomo okugaya oba okukyusa n'obukooweekoowe bubwo ku maaso era ndaba obulungi yadde ebigambo mu nsi bingi bimpeddeko omukwano. Kugambe kikyotalaba kulaba enzijudde mu maaso. Bannange semunkwatira ku zaabu, semundeetera taabu, mweyitira nze shibubu bubuzaabu. Semunkwatira ku zaabu, semundeetera taabu, mweyitira
tabu, temundetera tabu, mweyitira nze shibubu, bubuzabu. Temunkwatira kusabu, temundetera tabu, mweyitira nze shibubu, bubuzabu. Temundetera tabu, mweyitira nze shibubu. Sabula Bego mutima guba gukubira kwe, nagunumira kwe, eno wafuuka kirwadde. Sonne kisomo kiba kisulira kwe, buli kadde nga ndowooza ku ggwe. Naneebuuza olunaku lw'olesa, lw'oleka okundaba nga neesuuza okweyisa. Bandigonyanika ku mudaala, switi n'opakiya n'etwala, nabawonyanise ku mataala ompadde eddala okutunamba. Nga nasiimye mpaka z'omukwano gwakubeta, nga nasiimye, nga nasiimye nsi y'abalonzi gwakirera, nga nasiimye. Mu by'omukwano basize babi, okwata bulungi romantically, awo watuuse specifically, oli magically, wontashinga kufiringa wakekuka, oli mutendeke sibyagete nawanika. Zibasomesa okuba tayali, nemanyi obulungi byeri byengaba supu gurevi. Eyetunula omwenya kalonyumira, laba ofuuse ensonga esingira busanonya. Nga nasiimye mpaka z'omukwano gwakubeta, nga nasiimye, nga nasiimye nsi y'abalonzi gwakirera, nga nasiimye. To the moon and back, move your mukono, what you like, onina. Yeah, olunaku lw'olesa, lw'oleka okundaba nga neesuuza okweyisa. Bandigonyanika ku mudaala, switi n'opakiya n'etwala, nabawonyanise ku mataala ompadde eddala okutunamba. Nga nasiimye mpaka z'omukwano gwakubeta, nga nasiimye, nga nasiimye nsi y'abalonzi gwakirera, nga nasiimye, nga nasiimye lw'oleka okundaba, nga nasiimye. Yogera mpulire, polisi boy wonyize kubire, ajagala eddoboozi ly'ompulire. Kinfugamiza ne ku makya sabire, omutima gwo gw'owulira gugume, buli ekikuteganya kimale, kuba manyi bikawo gy'obeera, bebi manyi obalaba, abasinga okunyirira bo balaba, bakulaza makula, nabakulaga besirina, suubiza bwendiba nzikoze, sinjagala amaziga gungakaze, olw'ebiroto byondiranga. Manyi nti omwoyo gulisigala gukulwanira,
ewe ndibe nsingisibula kulisigala kukuramira. Amukwano gwange omulungi programu yaffe eri mu kuggwa naye nga nkugamba tesobola kuggwa nga tetutuusizaako kalowoozo era nga akalowoozo kaffe olunaku lwaleero tugenda kutuulira kye bayita DJ naawe omugole gwe n'omugole gwe omugole ne DJ mulina okubeera nga mukwatagana mutandika mutya okukwatagana okimanyi nti kibeera kirungi nnyo n'okola lisiti y'ennyimba zoyagala zizanyibwe ku mukolo gwo. Music is life era engeri music gye kiri nti music bulamu era music yeewa omukolo obulamu. Kakati okikola otya okuteeka mu mukolo gwo obulamu kwe kubeera nga omukolo tegunnatuuka ng'okyalimu akategeera oba ng'okyamanyi kiki ky'oyagala n'owandiika lisiti y'ennyimba zoyagala bazanye ku mukolo gwo ate naddala mu kaseera gw'omugole ng'ofuluma wali ofulumyeko ne bakubira oluyimba. Anyway, kati nze nali mbaddeko omugole so kati mbimanyi kati nkibulira gw'omugole wali ofulumyeko ne bakubira oluyimba lw'otayagala n'okuzina ne kukulema. Naye bw'obeera nga wamugamba dda nti nze bwe nabeera nfuluma kuba luno na luno na luno awo kiba kikolera nti ne bwe babeerawo abaddewo ebitatambudde bulungi bwe bakubira akayimba k'oyagala era okola ki okyamuka ojula n'okkuba endu n'ogamba walalala that's my song ndaba ku kimalayika guno omukwano gunuma hotikaawa okitegedde okwo ne kakusanyusa oba olewo nga bagamba mu mutima yenita mu mutwe nomange beera hit after hit mukitegeera nezikunyumira. Omugole kola selection y'ennyimba ziyagala bakubire baleka kukubira buyimba ate buli awo bukoonakona mbu waliwo neyakuba akawalumbe zaaya ku mukolo gwa munne bamalamu gabugambi nti kikyokonaga omugole yadde takagala ye hit eriko mu kaseera ako yali hit walumbe zaaya tukola bwatyo. Kola selection mukwano ojiwe DJ osobola okubeera ng'onyumirwa omukolo gwo. Amanya gange bamuta Sharita twerabidde bannange bankoledde surprise ya baby shower leka tugikulage nasanyuse just no nasanyuse nnyo ndikutimba nju yonna kwasoka era kwasemba yo my boo my lover omukwano gwo gwakula jangu nkulambuza ebisenge muwale timozabula naye romasi ndikabenye ndaba kukimukaisi ngafu byokusimbasimba layini ntuuke nkuliremu omukwano webalire ddala abali wano musanyufu nnyo webalire ddala okujja njagala okubaza buli omu atodde kyatodde oba kitono oba kinene naye banange mukyala Shabra webale nnyo yonna ndi musanyufu nnyo webale nnyo mwebalire ddala ntesa nti nomala okikola my daddy akaseera konnanze ndikanotinga mu diary n'obufaananyi mugalabe ndikutimba wasooka era kwasemba yo my boo my lover ndikutimba nju yonna wasooka era kwasemba yo kuno omukwano gunjacanga hotikawa osutumayi dokita bannange Sharita katukusabire buli kimu bambi kitambule bulungi naye abagole temweraliikirira wendi nnyo era ababukinga nja kujja newe nabeera nakawere temweraliikirira nja kujja mmanyi abagole ba July abagole ba August temweraliikirira kintu na kimu nja kujja inshallah kubanga Katonda ali naffe munsabire buli kimu kitambule bulungi okitegedde mukwano kakati no munange bannange abankoledde baby shower eyo banange mwebale simanyi nani gwe mbantandika kwebaza Samali webale nnyo Joan Hasfa Jackie bannange njogerani Dini Wemengo Ani Nalongo banaye bonna nabenganda zange ne dadi kawesa ate gwe njaga kwebaza webale nnyo ne mukwano gwange Shabra mwena mwebale nnyo mwebale ddala okukolera baby shower eno era ndi musanyufu nnyo
ne Mukama Katonda mwebaza emirundi gye simanyi na kumanya atanakituukako nawe nkusabira luli bwolwo byetuuseeko nawe ojja bituukako kubanga si byange nzekka buli omu asobola okubituukako kitegedde jangu Sharitas by the world mukwano oyiga eby'enviiri abaana bali mu kuyingira jangu naawe oyingire osobole okuyiga enviiri ng'otandikirewo omulimu ate ragenda ne ku Malakai Ecology okoleyo wedding reception yo nenkugamba nti neera wano tulinawo gowns changing dresses maize dresses byonna byonna weebiri wano tutegeka omukolo gwo olunaku lumu amanya gange yenze Sharita mazima wangu mamme eyakolamu nalongo tubi bye ndaira sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo mutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo